aquí. Omulabi wafe omulungi wa Nyondo Media nkulamusiza era gye baleko gyo tusiza kingalo nako olwaleero. Yenze Nyondo Rozet era nga nkutusako program yo okutambula kulaba okudda kunyumya nga onako olwaleero nsazeo mbaleetere embozi ya mwana muwala ayitibwa Takia natera nga tusinzidde waneno Dubai. Bana bangi babonyebonye wane Dubai, bana bangi babonyebonye mu nsi ez'abawala mugamba nga Oman, gamba nga Kuwait. Munsi nyinji abaana babonyebonye kale n'abatabonyebonye abakifunyemu bangi naye ate waliwo ababonyebonye nga babonabonere ddala omwana ono nabadde ndi waliwo yankubidde essimu n'angamba omanyi Rozet waliwo waneno mukwano gwange ayina embeera gy'ayitamuko ne wandibadde ng'ojja n'omulabako natera n'omujja kwa interview oboolyawo kayinza okuyambako omutumula yenayinayina ali wano ayita mu mbeera embi oba yena ali e Uganda sudde okujja waneeno nabanga at least ng'ajja naye nga nakyakola ki kyamanyi n'olw'ensonga y'omukwano okusaba otuule owulirize emboozi ya mwana muwala ono tuwe nga tufunamu ekyokuyiga Takia tusanyusa okulaba assalamu alaikum waalaikum salaam so Taki munange nze bulambalamba naye wajadi e Dubai kati owezezanga bbanga ki ndi mu mwaka owezeza omwaka so wajira mu biseera bye bya covid kati wajote wajira mu kampani just muntu kinomu yakuleeta oba wajota muntu eyandeeta naye bwe natuuka ne bantuusiza mu office ezo ezitunda abaana ti nga bajja abatugula webatwala bajja ne bajja babayita abantu nga munaana kati kasitoma ye najja nakola ki erobozaamu ti ntwala ono nakyo wekyala office gye natuukera naye tebyali era byangu mba nkyali eyo gye nafunira chance oba yalinga chance oba nkiyite nti esimanyi gye nafunira omuntu eyantwala yali muyindi famire yali abayindi nengenda nentandika okukola tuusa nagenda olaba sibyali byangu twaliza wamu famire yali abayindi ng'erimu abantu nga bameka abantu abo baali mwenda yalina abantu mwenda nga bonna gw'obalabirira era gw'oba olina okubajjukira obawo omukozi omutegeeza gw'oba olina okukola ki obwene bw'ennyumba bwali butya nene oba nga yaliko wansi ne waggulu yali flat ngena wansi ne waggulu kati wakola mirimu nga ki oba wali okola mirimu ki mu nnyumba omwo gyonna egyawaka gyonna egyawaka nafumbanga kwoza gololanga bw'obimanyi n'emmotoka ngozooza n'emmotoka kiri ebisenge wansi ne waggulu kiri ayambuka okutambula kulaba okudda kunyumya tugende maaso sibyali byangu byo naye singa baali basasula nalindirwedde obeerawo mpuli yabagamba nti abayindi bano bakodo ekigenzi ola by the way omulabi waffe omulungi abaana bangi bakoze mu biyumba oba bakola mu biyumba oluusi nga tebategedde ekiyumba kyani kye bakoleramu ne batulugunyizibwa naye erinnya erivaayo ebiseera ebisinga tugamba abawala abo babonyaabonya naye ate ng'obadde okyegendereza abantu bano abagwira bali mu nsi ez'obuwalabu be bakyasinze okubonyaabonya n'okusinga abawalabu tukyagenda ddala mu maaso oli mugundi y'abayindi nyumba y'abayindi bagamba abayindi bakoda okufa obufi ndi yabeeranga etya omuwala gwe abonyaabonya kale oba ofunya abonyaabonya naye ebyokulya bibaawo tebakoda walya byakulya ebyokulya bibaawo omuyindi naye kati omuyindi jjuke naye aba yajja kweyiya bweyiya ekyokulya kyaba alina okukola ki buba bukodo bukodo baba okola oba olina okuba ng'olya omuyindi mukodo bukodo embeera gye baba balimu nti kasente ke bafuna katini ensonga lwaki ekyokulya kiba kimuzibe walira okola ki okuwa kati walyanga otya omukyala yakupimiranga obugikondozanga bubiri buno ezeyo ezisena ki sukaali enva ezenva ezo olina ogiryako ekyemisana naki n'ekyeggulo kati ng'olina okukekereza mu buli ngeri simanyi mazzi gaba gayina okukola ki
kutasawo. Olonga amazi onywa gano ge banywako obonywa ga kutapo nayo kibeerawo. Gawanga gatapo. Gawanga gatapo mukwano. Sibyali byangu naye obuzibu kale singa baali basasula. Wali wada solo gumire embera yonna. Solo guma mukwano. Olwo abaana bakuyisanga batya kuba abaana boogera buli muna ave naga abaana balinga bayisabo bati bampisa mugeri bweti ne bweti abaana bo bakuyisanga batya. Era wazukanga sawa meka bakanga sawa meka. Zawanga sawa mwenda ngo mchala yateka mu alam. Elanga bwevuga ne white dakika ne wezi babiri. Ngatonda zokuka. Allahu akbar. Ngajja kulekana nabali eri wabweru bakoleche. Bawulire. Bawulire. Kyandeetera n'obuzibu okulala okuba nti navaayo ng'omutima ng'ojulanga kubanga zolo embeera gye naveeramu yo. Naye singa yali ansasula kyali kisingako n'ebbanga lye namalayo gwali mwezi gumu gwe yakolaki. Omalayo bbanga ki? Yali myezi mukaaga ennyumba eyo. Yali myezi mukaaga. Nakusasulako emyezi emeka? Gwali gumu. Nabeerawo neegumiikiriza nga mmanyi osanga anaakuwa ajja kumpa. Olonga kuwa excuse ki? Omwezi ogumu guweddeko, ogwokubiri guweddeko, ogwokusatu yakubanga excuse ki? Kale yagenda mukyala n'aba nga takyakola. Yali takyakola ng'omwami yakola ki? Yakola. Naye jjukira nnyange nnyina obuvunaanyizibwa ewaka bwekiwolera. Nnyina abaana, nnyina abazadde okitegeera. Nagenda olanga tekijja sooka. Ate n'amaanyi gakoze ki? Gagendedde nga ndwalidde ddala. So taki oyina abaana? Oyina abaana. Wava Uganda, waleseyo abaana bo, maama gyali. Uganda ova kitundu ki? Oba side zembala. Oli munyankole? Maama Muganda, daddy munyankole. Kati olunyankole olumanyi? Lumanyi. Olwogera? Yeah. Kale, taki? Ovuddeyo waka oyina maama omuleseeyo abaana obalekedde ani? Obaleka watata waabwe oba obaleka wa maama? Abaana bali ne maama. Taata mwayawukana? Mulinga abayawukana. Kati takuyambako okulabirira abaana abo oba gwe abeerabirira ng'omukyala? Gwatoba. Naye kati essaawa eno. Embeera egaanye. Otuuse? Omwezi ogumu guweddeko ogwokusatu ogwokuna kubi mwezi ogw'omukaaga tebakuwa ssente. Naye nga mu kukola mulimu walinganga oli mu mbeera ki? Njagala otuwe story yonna details. Wayisibwanga otya ewaka ng'omuntu ng'okola? Walinga ovumwa, walinga okubwa, wayisibwanga otya? Waweebwanga services? Bakutwalanga mu ddwaliro, bakuwanga buli kimu eky'ewaka? Weugambye nti abantu abo abayindi bakope. N'eddagala lye yaguliranga. Yagambanga, yaliwandiikanga wali. Ajja lisala ku ki? Ku musaala. Naye bw'atakuwadde. Tagenda nakugukuwa naye ani otuze wali eri. Kati mbadde nkyakubuuza, baakuwa nsonga ki eyalimu eggumba? Ng'oggyeko nti omwakyala yali akedde okukola kubanga omwami jjukira yali akola. Bo baakuwa nsonga ki gw'okusigalawo n'oguma mpaka omwezi ogw'omukaaga nga tebakuwa ssente? Mbotoofu. Nange nali nninga aliko ekyendeko mbotoofu. Kuba waliwo embeera gy'oyitamu. N'ogyewunya luvannyuma. Abantu abo sometimes baina ebitali bituufu. Oba nali ntegeera, oba nali otegeera. Bizibu. Ati wazukanga saa mwenda, kwa wazukanga saa mwenda. Mwenda nga alamu ya jiteka. N'otegeka ekyenkya. N'otegeka abaana ogenda ku ssomero. Sibwe kiri? Naye kale era engeri gye bali nti baali baggalawo nga tebakola. Abaana tebakyagenda ku ssomero. Nera wabategekanga kuba basomeranga izit online classes. Ngo batege ya usigale obategeka. Ya ngagenda kusomero kitufu nyecho nakirabako. Nacho wechali. So nalinde. Omulabi wa form lunji enechali ntandikwa tutugenda mpola mboze tugaji kwa takasafu kanyama. Tubenga tutuka ku ntiko yayo bakukomekero yayo. So olie waka okole emirimu gye waka jonna. Yoza emotoka mituka zaliwo nga mmeka? Zaliwo ssatu. Waliwo emotoka ssatu y'omukyala n'ez'omwami bbiri. Kati nga okikola otya? Emirimu gyo wagikola ng'otya? Wakisettinga ng'otya? Ye yali yakola timetable ng'omukyala. Omanyi essaawa bwezi ti oba olina kuba kino. Okitegeera. Omulabi waffe omulungi kati soko tuwumulemuko edakiika ng'emu bbiri seconds asatu tulina okuba nga tukomawo tukyalina emboozi ya mwana mwatakea.
Kulikayo omulabi wa feo, mulungi wa Nyondo Media, tushagenda dadada nembozi ya mwana mwala Taki. Takia. Nye mkwe. Mpoze linye dala igwani, saa kubuza linye ilio. Zenda chito. Chito Takia. Tupade tuchari kumualabu, mnyumba ya mualabu. Nenga tunaba kugenda mnyumba ya mualabu yu. Wai toko langako mnyumba dala yu na yu na mchumba chala chona chona. Nali nkoze kongawe garment batu gabanga. Oh baba gabanga ne mukomawo ne baba gaba wiki ne mukomawo we mutyo. Ngate sente bazwa kuche. Ngasente bazwa office. Kati ngasente zo baziba wa ba office. Ngasigala zawe. Sigala zawe. Kati okola ozuka sawa muenda. Kati sawa muenda ngwe baka sawa meka. Mtufu nga omanye na misi ngange swala zange. Kati murumu nga nyezo ingira musawa nga mukaga kitondo ku masanvu. Nitandiko sala. Ela mirundi ya jisinga nga ala mwevuga nchia kolachi. Ochasa. Nchia tunula. Ulusi nga usumagira. Sumagira musawala uwe mirundi nge meka. Banchari ya mga ala mwevuza. Ate nga nsetu kankolachi. Nga halika buto mwuzirumi nga mwili mojo. Nesi nga hali miyangu. Nga mwili weuli lote mbili nga uli olimula mungu uli oke. Lomi ngo mbiri buntu jia kuwa natuka ni nzimba ni mbongo munu. Ngamu zimbi uwe mute. Nenga sima yu wacha wa kui miriranga nyo wabuta umula. Mberanga ambi. Kato mchala ya kula manga atia. Ya linganganga tuntuza nyazi ningavu. Ya linganga kuleka nila nyoba ya linga. Alize izo mchala na umuwa meni ya singa ngobu zibu. Kazi ya limu zibu nyo. Kazi ya leka nanga ni mpuliranga. Noku ungo unga, ovako. Mwaya tukane chisela naga mandabika nina chitali chitufu ni mugamba gwe. Gwe achileta. Ya, by the way, chindo chitufu nyu. Abana bakola mnyumba, wabamu biyumba, vya abantu wanu wa manga. Waba wala wa Pakistani, wababa Hindi. Niwaba tulugu nyanyo kutuka extent ingo mwana, atuka noku unga, era, na ungi la dala. Kakati, wavayo tia otuso ovuddeyo mu kiyumba kuba sawe noli wabweru ovuddeyo tia omwami akiriza omukyala akiriza yo omwami yakuyisanga atya tiyali mu mbeera eno ya kusumbuwa sumbuwa omukazi kyemanye notabukira ddala yalaba musajja engeri gye yali akola kye atandika mu kunsumbuwa ngabo omanye simanyi naye nga oba baali bakanyeza n'omukazi we kuba yatandika okunsumbuwa nga omanyi omusajja nga yagala kwana ng'omukazi we bityo byalinga omukazi akiraba omukazi nga talinakiraba mu kusooka omukazi alaika yali talinakiraba kati oluvannyuma lw'okutunula alaika yatunula mu kamera omusajja nga akusumbuwa gwengolo weeyisa otya eri omusajja oyo nze samwe wanga nga bw'omanyi nabanga mirimu gyange kuba n'okulya mukyala we yamusavinganga sinze nakolanga kye naye nga bw'omanyi kati nazukukanga ng'omusajja nazukukanga nga nzukusa abaana bensooka okukola kye mukolako oluvannyuma omwami n'akola kye nazuka naye yatuuka ekiseera nga alamu bw'evuga nga n'omusajja asitukirako. Ndo zo mchala uwe. Nga ulide alamu yo. Ajansu uwe. Uwe. Nga nayo chisituka shini. Chinje, ndo za chinsumbu uwe. Mkazi ya mkazi ya leno kuwanda ye. Subhanu mao taala. So, alamu ya zuku sanga batu babili. Gwe no muami. Mbuliwe, alamu ya vuga nge yiyo. Nga nomi na ya kolashi. Astuka. Umuchati ya gubele danga. Lwa chite yebu zanga. Lwa chumi wanga zukuka. Ya tuka na wala na yombanga. Ya Kadaama vuze. Ya yotuka na yombanga ne bawe. Olo bali bacha bali bakulu bali myaka ngemeka. Bali bantu bakulu. Bali mwana o. Myaka ana plus. Bali bakulu. Bali bakulu. Omuchana tukesa ne chimunyiza lwachi buli Kadaama gundi yelwevuga ala mnomuje naye astukiramu. Sibyali byangu era bye bimwe byandetera nokola kye. Bimu bya sajja so konsomboa. Kuba kyava mu njo. Nga ntega niwe mantu alayo kasasiro. Ate kizibu kye tuyina ekyaba kama bafaabo. Ntina wabela nga musajja yakusumbuwa. Omukazi omusanga kuteka kugwe. Bwe buzibu obwo. Ne wange omusajja yakusumbuwa. Ne bwakera ku makya n'abeera nga akurepize burepize omukazi n'akizuula agenda kutta mugwe so si musajja so ng'oli yakoze ki
yak forces of forces yembera abana jibaitamu bayo bakadama embozi nyingi nyo ezogedwa era embozi nyingi nyo zogerwa bakadama zaba face wa jibaitamu era ne baberanga abage na masune banga bava mu biyumba nenga siru akoya galira wabulanga embera ebera ebasuseko kakati ovayo otya okujene bwero embera yantabukira nempuli angaenda kufuluna kworo na salira ombeyo nalina ekizunga gamenti nali nzimbi omugongo natuuka ekiseera nga bwenyimirira bwente olukizi baluyita lukizi luno olw'omugongo olwo lugomba lwantujjanga kati mukuntujja lwagiranga paka enowa nera okonekitingaena okumutwe ngampulira ngenda kuba ngampuliranga oba avaako kuviirako ddala era natuulanga oba nenfuna wenebaka kumala akabanga paka wenziramu nenkola ki nentereera yanyama nti omukyala yali antereddeyo visa yali emyezi esatu nekuzamuzatambuzaako weyagwako nemugamba tokola ki toyongerayo tebakusasula tolya oli mu mbeera mbi wagenda onyirira wagenda olabika otya akaseera wagendera wali olabikako bulungi basi nali ndabika bulungi era omuwala batutwala babiri nagenda gye yagenda nange nengenda gye nagenda naye mu kuvaayo nali nvuddeyo oza waite ennaku nga ssatu naye nakola ki navaayo yantunuulira nagamba omuvubuka waliwo omuvubuka yali amanyi yamugamba gwe omwana abadde agenda kufa n'omala omulawo kuba yali takyantegeera nga takyasobola kolaki kujjukira naye nga engeri gye yali ayina essimu yange yagenda okumiitinga bwate yali takikiriza nti yenze sibyali byange olwo ovuddeyo fulumi ebwera otuukirawa nina we nalinda essensasudde we najja kale before najjakinezimba kwenyininyini wansi nasasula nga wemanyi obutanda wa muno nebaka kati ate nfuna omulimu nkola ki ngenda olumu ogwo gufunye luddawa era nga mulimu ki ezeeyo satwa wali satwa ewaali naye ng'ate si bwe twali tukola batuvuganga bobuzi nga bakola ki nga babatwala gwali mulimu ki gwali gwakulongoosa gwali gwakulongoosa mu mahotel ebityo naye ate era obuzibu nayo twakolanga oba nga tebatusasudde twagenda abaana twali mukaaga nga bwe twava eno gye twali tusula abuheru nga nvudde mu kiyumba eri zijja mpangisa abuheru gye nali nsula kino ekizimbe kwenyininyini wansi batutwala oli omwana agamba waliwo ekitambula mugye tugende nga tugenda naye twatukayo nebyo tebyali bikye tebyali byangu tebyali byangu olonga ensula endya kati nga mumanye nitwakolanga mu hotel okulya twalyanga kati okwebaka omwami oli yali takozesa bakyala nga bwaba kuwadde omulimu agamba ojja kwesuza naye twagenda nga tetulina wakwebaka bwatyo yatulaga omwasulanga abasajja baalimu bapatani nga bwe basingamu obuki obungi nga temuli mubakazi balala mwe musoosa okugendayo baali batuvudde eno fe twale mufeka nayenga muli bannayuganda twale bannayuganda ngeri gye twali nga situlina wakwebaka ate nga twagala okukola twali tulina okwenyiganga muli mubasajja olwo nga muli bapatani naki mwalimu abannayuganda obatmwalimu omunnayuganda yali omu mulimu n'abanigeria baali babiri nga nabo basajja baali basajja kugamba bonna baali basajja mwe abagendayo nga muli bakyala kati lwo mwasulanga mutya twasulanga beri babiri babiri nga bwolaba omufaleso guno nga twebakakaabawala babiri n'ogwako ne muno kati basumbuwanga ekiraba basajja mu kusooka tebaatusumbuwa naye ebiseera nga bitambuddeko andise okubamanyira ndoza mu kusooka baba batya akaseera katambudde bamaze okubamanyiza amaaso ebyali byangu ebyo bibisekerwa emikono negitambula nga weebase ebyo bibisekerwa kyampaliriza neŋŋamba abaana gamba mbeerange eganye n'okubasasula tebasasudde kati okomye ozeeyo muliya gundi abuhail nenda otuukayo nga bwomanyi nti oba osasudde n'ogenda ate nga bwaggwako
mwezi gwa gwako nali sinero wenta chochiri exploreage chochiri teba tusasudo red ogenda kusasuza ache katiko gweno ending eno wagulu agulu wano wankolera munange sena chakola Omulabi waffe omulungi anti okutambula kulaba okudda kunyumya ku Nyondo Media nange Nyondo Rozet ngamba tusako ebintu ebinjawulo tusako abantu abenjawulo tusinzidde waneno Dubai eno munange gwe munanga ali e Uganda wesu neko banayo omuntu ngoli waka ewaka nga tewetagisa visa tewetagisa ki jasi wetaga kyakuli obuli awona kwebaka kibeera kale kale ko naye abaana bajja okuba ebyeyo mu nsi ezenjawulo mazima ddala embeera neebeera nga egaana omwana tuuka ekiseera nga talina waasula can you just imagine nti omwana wuno mwana waabo wala era nga yazaalibwa bantu yazalibwa mama ni tata na ye taina wasula era wano wenzi je wagulu omuntu yangambye nabadde ndoza anti oba akola chinti oba asaga zine mbozi mbadde zibaletera era nga tuzulira era nga ogwagwa nabaletera zaidi naye natunyumize mbozi yeti naye asulanga wabweru basulanga ku rooftop necha ne unyisa naye ati nice chima itino mwana wobuwala asubula kusula ku rooftop oba kusule ne wagulu uwe bizimbe Era oyanga byakubide simulanga nyina mkwano gwange mbera jali mu binyonyoro zeti genda yoko mujoka interview abo oli awanzo kuyambiwa ko mungeri emu bengeri endala nade ndoza ati bamunanga asaga era ngezo okujja bandagide bulunji nyo kutuke dada mchifo kino we wano mwana wasula era nga owalaba Dubai nsi eyo cha nyonyonyonyo nga bwochi endala gine myezi je tulimu myezi jo changa bwochi ulira so omuntu wo sobolera okusula wabweru chintu chibi nyo nyo era chiri very dangerous kati muli we ulira otya embera eno ngosula eno josiba josula ojawe chokulia ojawe chokunywa tufo che chokulia nga omaiti Allah gabirira bichege ngo liao kati mimi ndi singa ngenda kufuna ku mazi akaitaga baladia kati muno moteka mazigo wona ku baladia no teka mu amazigo sima gaba mafumbe gaba gabera gondi gaba twitted gaba twitted no kunyogoga Gabela wasanga ngaganyogoga. So noje nteka mna mazigo. Nonywa. Nonywa. Echo kulia. Echo kulia wengenda kawo. Enzo kusanga omuntu olusigo alio labyeko. Goma yin. So rota sanze muntu kitegeze bogenda kusiba njala. Belerawo. Genda belerawo. Ago mulabi wa fale Uganda. Mna eno gamba omuntu ali yatambula ali bweru timuna empaka sente. Olusi wa kugamba nti ndi mumbera mbyonzo kuloza nti babera bekuzwa bera balimba. Amazima gali nti abaana bali waneno babo nabo nabali mu mbeera etateredera bangi bakakiddwa okugenda mu bikolwa bye batateekeddwa kkola sigamba nti ogitwalanga optioni nti olina okukikosa naye eri abaana bagenze mu mbeera etateekeddwa kugendebwamu olw'ensonga nti baadde banyigirizibwa mu ngeri mu bendera omulabi waffe omulusi agenda ddala mu maaso pozi katunywe ku lwendo lw'amazzi tovaako munaye Omulabi waffe omulungi owa Nyondo Media ng'olinanga Nyondo Rozet tukyagendera ddala mu maaso n'embozi yaffe ya mwana muwala taki era tubere nga tugituusa wetegedde okubanga ekola kinga etuuka naye munaye era nga olugero olugamba nti okutambula kulaba okudda kunyumya nze nali e Uganda era nga neegombesa nnyo omuntu yenna ali mu nsi z'ebweru gamba nga eno Dubai ali luddawa nze nga manyi w'olinyira ennyonyi n'ofuluma kiba kiwedde ne ssente oba ogenda kubala ddoola naye munaye ebintu bizibu era ebintu bizibu nga asa nduga we yagamba ati ebintu bizibu ebintu bizibu mwana muwala ali waneno nti abula n'ekyokulya naye nga ate abali e Uganda bamwesimisa bagamba yagenda bweru muwala wa gundi ali bweru akikuba ayina ssente nti kangende wa mama gundi mweweleko kasenda muwala wali wa bweru watukeyo namuga asirina agamba bakodo tebayamba mpisa mbi kumbe omwana ali eno by the way tuva ewaka Netusalawo ne tujja okubanga tukola okukyusa ku bulamu. Netuleka bazadde baffe, abamu tuleka abaana, nga bato ddala. Naye ne twewaayo okubanga tujja tukole tuyambe ku bantu baffe, abaana baffe tubere nga tukyusa ku mbeera. Naye ekisinga okumalamu amaanyi n'okunyiiza nti otuuka eno ate embeera gy'osangayo ne wejjusa nti lwaki wajja. Ate Nebe walekayo nebe banga wachiri baina nakalembereza okukola chi okusinga olwosonga nti abantu betukola ebisere bisinga tebalowooza mbuffe tuli bantu batuyisa bubi batulugunya era ensonga lwaki abaana beeyongedde okubanga bava mu biyumba ne babeera nga basaasaana ne bagenda mu bikolwa ebitateekeddwa oba ebitasaanye songa yali yeewaayo n'agenda mu kiyumba abeere ng'akola ki ng'akola gwe omulabi wa Nyondo Media omulungi soogera bigambo bino wammanga kuba nti njagala kumalamu manyi ku discouraging oba kukomako gwali e Uganda nti tojja
Neda omuganda agamba nti kijjo manyi kinyaga bitono ate mbuulirire tefa yonna nti munnanga obanga oli Uganda jangu ngomaye kiti kyogenda okubanga odiringa nakyo tolowooza nti ogenda kujja kumenya mujenje kalu olw'ensonga nti ebintu sibiki sibyangu ababibaddemu era babirabyeko bategedde era balabye abasinga twajjanga tulowooza tugenda kubanga tuyisabuyisamuka mu kisero naye okutuuka eno embeera ng'ekola ki nga yeeraliikiriza era ng'eyungula amaziga imagine ono omwana wa muntu era nga yazaalibwa maama gy'ali ne taata gy'ali naye kuba mwakafaananye maama ng'ali waka ng'awulira omwana we nti gy'ali talina kyakulya talina wakusula naye nga mwana wa muntu sibyangu oba ate obuzibu obuliwo abatuleeta batulimba so nze yandeeta yaŋŋamba tinali ŋŋenda kutuukira ku mulimu okyolera yansomesa baana ngaabampaka kadde kamu emitwalo aga abiri oba okiraba kati ojja oli kushuwaddeo ngomanyi ŋŋenda tutuuka ngankola kyo da nkola nogenda okusanga nga bye yakugamba wallahi tewali wadde ki si byangu obeera mu mbeera n'ojulerera okudda ewaka naye nga tolina buddayo nga ne tiketi eriiwo ono yengeri gyodda ewaka naye nga wajja omanyi oze kukola ki oze kukola imagine maama gy'ali eyoamanyi omwana wange gy'ali kati maama wamanyi embeera gy'oyitamu oba taatawo taata gy'ali ne maama gy'ali balamu yebali balamu naye wabawo oluusi byentyano bbagamba waliwo ne byentyano bbagamba naye nga maama ali eyo ng'awulira emboozi omwana wange asula wabweru mwana wange talina kyakulya kuba omwana ono ngubadde omulabye n'embeera gy'afaananamu yo yennyamiza ng'olabye embeera gy'afaananamu ye nga ye amazima gali nti yennyamiza naye imagine ffenna tuli bantu taki taki omulabi waffe omulungi munnaaye ojja tusonyiwamuka ewamu naye ng'ebintu ebimu bimalamu amaanyi ebintu ebamu bikaabya binyiiza kuba mwakafaananyi muganda wo maama wo nga yali mu mbeera eno ekyokulya kyakuwa manta ekyokunywa kyakuwa manta ew'okusula nga tewali naye katonda omulamu ono sitiri agabirira kasita obeera ng'oli mulamu yamanya ate alina n'abantu byetuteekerawo abalina ku kisa ng'oli ayinza okugamba nti owaaye kanzirukire ku mwana oyo mu ngeri emu oba endala n'olw'ensonga gwe wenna ali eyo ng'olabye sitoori eno n'ebeera ng'ekutteko ng'olina engeri gy'osobola okuba ng'oyambamu omwana ono oba omukyala ono ali wano no Abu Hail ali Hamriya era ng'obadde yagadde okumulaba n'okumanya ebimukwatako n'okakasa dda nti wano waabeera wabuyiwa ojja n'omwerabirako naye ng'olina asobola okumufunirako ew'okusula oba ekyokulya oba mu ngeri emu oba endala munaye mukama yasasula jjukira nti kyawandibwa mu bayibo nga kigamba nti oyo yenna aliwa omunaku oba aliwa yeetaaga alibeera ng'awoze katonda wabula katonda alibeera amuddiza n'olw'ensonga eyo gwe wenna ali eyo ng'osobola okuddukirirako muganda waffe ono nsaba busabi osobola okumwetukkirira gwe kennyini nnyini agenda tuwa n'ennamba y'essimu obeere ng'osobola okuba ng'omumesejingako n'oyogerako naye obeere ng'omusisinkana oba ng'omuntu tewuwo mu ngeri ennungi entufuna omugala jangu webakeko wano eno ne gye ba myezi bwe giti tunaabeera basanyufu nnyo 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 nange si yenza omuntu ali mu mbeera eteredde ennyo naye nabadde so makita kiti okuwulira sitori efaanaganako obwetddala kituufu nga muwala munnange mukazi munnange nga yasula waggulu eno nange bansuza busuza neebuuza ŋŋenda kutandikira wa munayuganda munnange muwala munnange oba mukyala munnange naye nange neebuuza ŋŋenda kutandikira wa so oyo yenna nsingako ali eyo ng'olaba kikutteko tuyambeko omwana ono mu ngeri emu oba engeri endala so taki tolina wano muntu yena gw'omanyi tolina omuntu yenayina wa luganda walukwata yenayinaina nga aliwa ne Dubai nina bennyinawo bali luddawa mwe bali munabamu bali satwa bali sharija yomuza kudoboozi maama abamu bali satwa abalala bali sharija bali mu bitundu ebyenjawulo kati wabuulirako ku mbeera gy'oyitamu balina kye bamanyi nti tonana wakusula to this extent oli mwana wabwe ali osula eno waggulu ku rooftop gwe ky'omanya muyinza okuba nga mukwatagana nga mukyali waka naye bagamba nga nti abantu bwe batambula ne bajja oba ne bafulumako
bachuka baba anga bafunye mwe mizimu eje bachusa wabula bachuka nali sikikiriza nenga kitofu kati bo bagamba batya simaina wenyeza kugamba kuba omulundi gwe nasemba yo kogera no muntu nali mugamba nga mugamba bya bulungi niyanzira mwa mvuma mwenye agamba okuvuma ninga tena ye bwemba sera bidde nali nkyali waka nga mumayinti embeera eyinza okuba waka simbi nnyo eno gamba kangende nange nnonye kuzisingako ekitegeera yaŋŋamba tojja kiwulira mukusooka nye bwe yamanya nti nzize nakivaako kati ntuuka mubuulira obuzibu bwe nakola kyo oba bwe mbadde nga mpitamu ate yanvuma bukye buvumi namugaga nosi magezi go kyoliko saawa eno sigali magezi go naye woyitakoko mumbeera ekola ki bwoba tewagiyitako tewagiyitamu webaze ki webaze allah nekyobumanya nze okuba kwange obubi simanyi nti oba misango mingi gye nzizenziza okiwulira naye naawe okubaako ng'oli bulungi si magezi go okiwulira si magezi go allah yasinga okukola kyo okumanya we nti okyampalereza n'okusimula ennamba ye kuba nali siina era kyensuubira kuva kye kirala obanga toba ayinza okukola kyo okunyamba naye manyi allah sanga akuleese wano kyinza okuba olusinga enkomerero yange ey'okuba naawe gwe wenna omulabi gwa Nyondo Media munange yembeera weetuuse munasonyiwa okwogera ekigambo kino wammanga naye ebiseera ebisinga tulekerengawo okujaajinga bannaffe olw'ebikolwa byabwe mu ngeri emu oba endala kati nga bano b'osengana ku streets kankyatule nga beetunda oyinza okulowooza nti baakyeyagalira oba nolowooza nti kwejalabya however eriyo abeejalabya naye ate eriyo nga gy'oli embeera nga yagaana wasalawo okole bakubonyabonyeza oganye okusasulwa kubanga bakamaffe betukolera ebiseera ebisinga bo tibalowooza nti tuli bantu naye omuntu lwosalyawo noleka maama ewaka noleka taata noleka omwana nojja n'osalawo okole kuba kwewaayo na mutima naye nejje tukolya abantu abatalowooza nti tulina abaffe that's why abaana bafiiridde nnyo mu biyumba lwaki nti abaana buli webakaaba bayita mu mbeera embi bakama baffe tebawuliriza balowooza ffe tuli biti balowooza ffe tuli nsolo tetulumizibwa tetumenyeka tetukoowa era kyovalaba nga abaana bangi bafudde biyita ku social media mubiwulira mubiraba abaana bafudde olw'ensonga nti omwana agenda n'alwala jjukira aba akola emirimu mingi nnyo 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 olunaku tawumulamu wadde akola mande to mande mwezi ku mwezi mwaka ku mwaka mpaka lwalimayo kontrakiti y'emyaka egyo naye nga tawumuddemu wadde n'akamuwadde we kati kati omubiri gutuka ne gukoowa n'alwala bw'afuna okulwala afuna obulwadde bumukuba nnyo muli mubiri talya mulwadde naye ate n'asigala ng'akola ki ng'akola kubanga bo bakama baffe tebakkiriza nti fe abaduga tukola ki tulwala oba tulumu oba tukoowa kati omwana bw'agenda mu maaso n'okuba ng'akola eyo gyatuukira bambi naafe n'omusanga afiiridde ku mulimu n'abagamba nga ndi mulwadde mutwale mudwaliro ne bagaana n'asigala omwana ng'akola mpaka amanyi ogamugwamu omwana n'afiira ku mirimu naye ng'omwana oyo alina maama alina taata yajja kubonaabonera baana be kugamba eyembeera gye tuyitamu abamu alhamdulillah eri abo abalina bakama bamwe nga bategeera nti muli bantu era ne babayisa bulungi ne babawa ekyokulya ne mba nga muyita mu mbeera ennungi era nga babasasona obubasasula naye mmwe mwenna abaliyo nga muyita mu mbeera efaananako bw'eti nze sina kyakubagamba kisinga wabula allah omutonzi omulungi yamanyi nti wabanga akyakuwadde obulamu kitegeeza aba akyakola ki akyakwetaaga era nga nkyegayirira era nga akyakubiriza yenna yenna ali eyo sobola okufuna ekyokunywa n'okiwa omwana ono n'omufuna ekyokulya n'okimuwa oba omufudde waakusuula kwebyo byemmenye byonna oba omukoledde kyamaanyi nnyo era mukama katonda ono ajja kuba nga naawe akugabirira oba aligabirira abaana be oba abazzukulu nakola olwaleero tukkirize omulabi waffe tukomeawo
kubanga yes stole ekyali mpanvu kitukomyeko ya kitumanyi omwana wano waasula muno mwatekamu amazige n'agenda eri amaziga g'okukubo n'ateekamu n'anywa ekyokulya wamata kiwa mantu lwakifunye n'agamba alhamdulillah batakifunye kiba kiganye si n'agamba alhamdulillah nenga munaye gwe wenaali okwatibwa ekisamugeremu oba endala mufuniddeko baba kusula ngaawo nga si bintu byakugamba nti ate mpankuwe eriyo omuntu akozesa agala okosa akakisa okusinzira omuntu ku mbeera gy'abeera alimu n'agamba nti kankole kino nanga nkolere kino gwe wenanga olina omutima guli genuine wandeeta z'okumuyamba nga si byampankuwe munaye nkusaba n'eggonjebwa maama oba taata gwe wenna tulaba oyambeko oba muto wange oba mukulu wange ono mukama katonda abanga akuddizaawo tweyanziza nnyo tweyanzeege atakumira mpeera abatukumire waayo owa namba esimu yo take oba oli omuntu yena asobola okukubirako oba okuweereza kameseji nakugaba munaaye wano waliwo kabedi sipe asobola okujja n'osula wano wano waliwo kaakokulya osobola okujja n'olya kano akokulya gaba ennamba esimu yo akabeere ng'asoma ku nnamba ye yesimu tubeere nga yenna abamuddukiddeko mu ngeri emu oba endala munanga ebintu biribeera reality abaana si kwekoza si kuba nti abaana beera beekoza eri +971 527942 8 eri tugiddemu wano eno enamba esimu eno eri +971 527942 8 43 njja kugiddamu eri +971 527942 8 43 era ng'ennamba ya taki gwe wenna osobola omukubirako oba n'omuweereza ka meseji n'omugamba oli ludda waako okulya kaakano embeera eri bweti ne bweti ne tubeera nga tuyambagana mu ngeri emu oba endala okutambula kulaba okudda kunyumya nange Nyondo Rozet era nga sinzidde wano ku Nyondo Media nemba nga mbatuusaako mwannyinaffe ono muganda waffe muto waffe mukulu waffe natunyumiza emboozi eyo naye nga katukome wano omuntu tunabanga tukomawo netweyongerayooko tweyanzanyo mwebale nnyo mwebalire ddala.